Omwavu n'okulungi y'obwavu. Simanyi Mukene akola skin kuki? Ekibumba tekikola skin. Sokola ebwe nyirira. Mwenkoko simanyi enkoko za mwenkoko. Enkoko simanyi erwaza. Bameka abakafe enkoko. Erwaza. Buto. Butanuli. Bandada nadala bw'ogisusa. We wakula okuva w'owazaalibwa mpaka na kati. Nate ne Mukene waabulika nakwatama. Nate alina buzibu. Atama. Atama naye eddagala. Entula biki?